Mbalamusiza mwena once again. Nga bwe mumanyi nti nga 23 na 24 tugenda kuba wano nga tukola tuyina nominations ezabo abagala okuvuganya nga abapresident b'eggwanga. Ebisinga Honorable Justice and Chairperson abyogedde mubiwulidde. Kati ngaffe as security tuze mu nfunda nyingi nga tutuula nga tuwayamu security threats nga tuyita mu bintu ebisobola ebyali badde ebyensonga mu bigambo bya security. Meetings ezimu era tubadde na wano, endala tubadde tutuula ku bitebe byaffe ng'ebikuuma ebitongole ebikuuma ddembe, police, amagye, ebitongole ebya intelligence mu framework yaffe gye tuyita JOC or Joint Operation Command, tuyina JIC, Joint Intelligence Command, tuyina ne generally kye tuyita interagency framework. Tutudde ne tulaba challenges kwe kuvaayo n'ebintu ebimu bino bye ngenda okubabuulira wammanga. Ng'ebimu ebikwatagana n'entambula natambudde ne munange Kananula agenda bibayitiramu, naye nga kyetwagala okugamba ekisooka chairman akyogedde era katukiddemu kubanga ffe abagenda okukuuma security wano nti abantu abakkirizibwa okujja ku ground eno e Lubowa oyina okuba nga invited, oyitiddwa, oweerebbwa invitation. Si bya buli omu ayagala ajja kujja. So kubanga ffe mu security terms omuntu bw'ajja nga tebamuyise waliwo ekintu kye tuyita embarrassment. Omuntu najja n'aswazibwa kubanga bamubuuziza olagawa ebbalu egundi ebikukkiriza okuyingira nga tabiina. So okujja wano ogira ku invitation, either ng'oyo agenda okwesimbawo nga bakukiliarinza aba Electoral Commission oba maabo be bakoze ku accreditation ne babawa olukusa okujja wano. Ekyokubiri abantu balina okumanya nti routes zonna ezigenda okujja nga ziyingira mu kifo kino zigenda kubaamu okutataaganyizibwamu okwa traffic, naye mukulu Kananula ajja kukyogerako nnyo. Ekyokusatu era nakyo omukulu yakyogeddeko nti emmotoka ezikkirizibwa okujja wano ziri 2 ez'aba candidates, naye nga bakkirizibwa kujja n'abantu abatasukka 20. So tusaba bagondere ekiragiro ekyo. Nga bwe mumanyi omukulembeze w'eggwanga ye wanjawulo, ayina security detail ye, ayina security emuweebwa eggwanga ey'enjawulo oba kyemwaliise ey'enkizo. So eyo yo tetujja kugyogerako nnyo, naye twagadde just tubategeeze nga bwe tuli okwogera nammwe nti waliwo kye tuyita processions mu luzungu, okutambula, kwegamba entambula eyo ng'abantu bali mu kikoosi. Tetugiwagira aye tetugisemba nga security kubanga eyina ebintu ebigigiramu, mugiramu okumenya kw'amateeka kungi, especially mu bintu ebikwatagana n'ebidduka, oluusi n'okutaataganya eddembe ly'abantu abalala ababa benjoyinga oba ababa batali mu bizinesi yamwe y'ebyokulonda. Mulimu obutale, mulimu amasomero, mulimu abantu abagenda mu malwaliro. Bizinesi z'abantu ziba zikola ki? Ziyingirirwa. Era kati nga security tetukkirizaganya na kintu kye bayita processions. Twogedde ku bacandidates bajja kubawa emmotoka za security. Emmotoka za security ezo zijja kubaako abakuumi, era abakuumi abo omulimu gwabwe kuwa bukuumi oyo aba yeesimbyewo. Tetusuubira
kulaba motoka za security ng'ate waliwo abantu abalala abaziyimiriddemu nosanga kuliko abakamera kuliko abawagizi emmotoka ya security ejja kubaako aba security bokka era aba ne security mu maaso aba leading emmotoka eyo n'abakuumi ababa batudde emabega era bokka be banakkirizibwa ku mmotoka eyo. Ekirala tuzze tulaba olusi abantu nga batataaganya emirimu gya poliisi waliwo kye tuyita public order okukuuma eddembe then n'okutereeza ebintu ebikwatagana ne traffic. Tetwagala kulabayo kibiina kyonna oba muntu yenna oba lukuŋŋaana lw'abantu bonna nga bawambye omulimu gwaffe ogwa security. Era ekyo twagala tukiyiseewo mukitegeere nti tetujja kikkiriza. Then tuzze nga security nga twogera ku ebikoosi bino nga eggaali abo abajja nga balinga abayita mu procession ne babba abantu ne babba amasimu. Ekyo just kyenjagala okubabuulira is that etteeka weeriri then n'obuvumu bwaffe weebuli tujja kukwasisa etteeka nga bwe lyogera era nga bwe tuzze tukyogera. Then bw'obanga ojja ku mukolo nga guno oyetaaga n'ojja nga totambudde kubanga tumanyi kati nga mbano 20 abo abali invited ojja kusanga omuntu ng'ayina ebintu ebitakkirizibwa. Omuntu ayinza okujja ne butida ye ng'alowooza kyamuzannyo naye ffe gatwanize tuba tetukikkiriza wano tetukkiriza bintu byakulwanisa so ebintu ng'ebyo kiba kyetaaga ne mujja kubanga tetwagala mujje wano ate mufune obuzibu ne security ng'ebayingirira. Ekisembayo twagala tubakubirize nti mukwatagane ne poliisi bwe muba muyina obuzibu bwonna bwe mufunye ne poliisi oba n'ebitongole byonna ebikuumaddembe tuyina engeri gye tugonjoolamu ebyo bye tuba tetukkiriziganyizaako nga tuyita mu channel zaffe eza command and control. Mwebale nnyo mwebale. Ekiba kyogeddeko yes NUP yes yafunye awantu wegenda okukolera ndooza Nateete era bajja kuba tumanyi nti gye bali era tukimanyiko nga security just kyetuba tubasaba kyokka kukwatagana naffe tulabe engeri gye tukwasaamu security. In English, yes. NUP, the candidate and the team are going to have a post-nomination rally, and if I'm to be exact, I think that will be in Nateete. Yes, and we call upon them to collaborate with our teams on ground to ensure that we give that gathering security that is necessary, and we guide them through all other security protocols. May I call upon Luke Kananda to come and